So yavuddeyo ku demanding accountability okuva mu UPRS. So Rabuziza accountability abantu abanja olu bavuddeyo mulina bayimbye mbo mwana ono agala kulya sente z'omugenzi. Z'omugenzi Grace. Otegedde tugambe mukati omufaako nnyo kwa yavayo nagamba yimbidde banga dene. Sente mmeka zaali nayo. Tukoye abantu bafo okuva mbula mu bwensi ne batafunayo wadde. Sente ne zibeereyo ne muziga. You know ne muziga bana. You understand? Ekintu kyavumiridde ekyokuba nti abayimbi ekifo ky'okuyimirira naye bavuddeyo ku muvuma again. Kyayagala kulya busente bwa mugenzi. Otegedde mukwano nagamba bana ne wakwadde tashi ndi mubi Fiina ndi mubi mu buli kimu kyenkola kiba kibi tosobola kutula n'ogamba leero Fiina kyakoze ekituufu kale katuveyo naye naffe tubanjeeza ffe banjeeza ffe. I actually believe what she said was right for the first time, and so we don't for the first time bananga abayimbi like kinuma nnyo okulaba nga omuyimbi waffe oyimba naye nga tukusanga eyo mu downtown man kusabiriza ebyokunywa mu bala. I believe these people have a lot of money. Actually, abaana bano bakola nnyo jackstar basula ku kiro you know omwana nagenda nakuba embarra nakuba eno adasula mu studio akuba ennyimba talina kyafunamu you know anti obuzibu balina okufuna enge accountability sente zaabwe ziveeyo. So and therefore the person choyo get ekituufu. I think it's right artist instead of criticizing you know she's not si mulungi nnyo era nga okusanga omuyimbi wo nga avudde mbulambu ensinga talina nawaabeera ne nga bulijjo music we tumwagala nnyo kukino tumuwagire kukino tuyimirire naye namubasabe ask for accountability wewe na mutu alu bagukuwe bagukuwe mubeere ne system ne wabate bakuwadde omanye nti kati leero wendi wano naye obukadde kikumi some people have billions of money there because the music is actually doing right you know. So katulabe mbozi eno. Tukule cho cha signing idua, cha sali idua kachiko. It's high time a UPRS it will accountability. Nga uma, echivina echawa imbi. Ati when it comes to royalties, wa imbi percentage inenu inyo. So biebie bimu ku uma biye ino kola. Kuspia heading. So I request all artists namwe muveyo muwagire kintu kyekimu. At this time twandibadde nga buli muyimbi alina ekipapula ekyo kuki ku page ye because it's all about you not uma leadership. Twagala CEO oba kale UPRS yonna nga tendaba kutuwa accountability si okay tulage ku sente za Grace because abadde registered for some time nga member wa UPRS. That means alina royalties, she has ever owned a hit laida bagamba bagala n'ekyuma ekimoderating oba ekiraba ekibayambako ku mechanism on how to see bali aba plays how many times so twagala tukirabeko bwe baba bakigula but when accountability ne work plan eya sente ezo tulabe engeri gyekikola because we artists tukoye abantu okubeera nga fe tubeera topic ne bafuna sente ate ne bamala ne beekolera byabwe kino nkigamba abayimbi you should stand for your own rights. Abantu babakozesa ne mmala ne musirika. It is you to fight for your rights. Bwe bwono sirika kitegeeza n'omwana jo muto tekijja kola. Singa olutalo tuliko rally war from way back twandibadde at least tulina we tukozeki bwe tutuuse ne kale sana tulinga abatandika but then tetunaba kugwamu maanyi. Special thanks to all the people abagezeza kukucha copyright and most especially omuntu ali consistent ye Silver Kyagulanyi. He has done so much when it comes to copyright. Then abayimbi abantu bona bona abakwatagana ne copyright tumanye industry tumanye nti twagala kino si kugamba nti copyright no. So there is need for awareness naffe tumanye kiki kyetwetaaga kiki kyetwagala but then at this time UPRS twagala accountability tebanatuddamu naye CEO yankubiddeko ne mugamba I'm not uma right. The way we wrote officially is the same way you should also write back to us. Tubago wandika naffe tukiraga ba members baffe. So abantu abasinga UPRS yetaga ebintu bingi abamu eyo mu clusters zaffe bamanyi UPRS is an association for musicians. There is need for sensitization and awareness bingi nnyo. Ekirala abayimbi mulina okumanya UPRS si mukama wamwe yemwe mukama wa UPRS. So you are entitled to ask for accountability and for work plans. Ekirala bwe bakola AGM tutule nga tukonsentratinge abantu bwe bayisawo ebintu mwe nga temuliiwo olwedde musayininze mwatendinze tegera ate mulekerawo mwatendinze kyokka temufuddeeyo okuwuliriza bintu. AGM again bagamba bagenda kola AGM but before the AGM twagala ebyo bisooka ebikolebwe tetwagala kutuwugulaza tukooye. Okay.
That is Fiina Masanyalaze. Tetujja kuongera ko kwebyo. But first of all, njagala kuyoza yoza Nubian Lee ne mchala wo, they have made an anniversary since their wedding. Sad and Magic naika message nkalabi happy birthday brother. We bali kubera. Ne, ekibuzo tulash ku independence bazala abantu banji you people like abazadde nga mwazala nnyo ku independence. Nkugambye nina abanda bange inbox ejude na nyini tutu. Nina firstborn yampadde banji, yampadde Downton Shania. I told you like